Yes, once again, Engineer Peter Wamune, Engineer William Makuvano, Sembrad Construction Company, ne Sembrad Media. Balamu siza kwa wanyabo neba sewe yonaje musinzi, lukubanga mutu following, wanga mulaba video ziza fe. Mukulike enaku enkulu. So kati emirimo, jizemo kubera nga jitambula, ngawe jali jitambula, kwa lulibu chimichi wade che CBM, nga office zisingabo na bagenze for holidays na ikati office zazemo kubanga zitambula kubanga zigrow. Otherwise mu video ya fe ya lero ngera we nabasubiza ku project ya fe ne mpya tugenda kuwa tutambula step by step bridge tukola buli step je tugenda ko nga mulaba ekikolebwa lwaki video zino tuzibaraga kubera gwe aliye yagala okuwa Sembrad Construction Company oba okuwa abantu bosinganya busanze online nti kicho gendo sinzira ko kubesiga yono waka gwe tutekayo araganti waka wafe araganti twatandike kizimbe ne tuva wansi yani tukitusa awo woba okirabidde so yebera doubt oba ku doubting oba bano banaswa nti basobole wolaba kuwaka wa foyo nolaba step je twatandikirako eyokubiri eyokusatu awo byebimu ebiyinza kulaga nti kitufu ddala bano bajja kusobola okukola omulimu gwaffe so sandi baddenga ndaga video zizino naye omugaso gwazo kulaba kugwe kiraya nti ali ewaggo omuntu azobuziko online obaggo gwe tusanze ku online osobola okubanga ofuna obukakafu ngofuna okukkiriza nti kituufu ddala abantu bano basobola okukola ki okunkolera omulimu gwange bwe kijja mu nsonga z'okuzimba so yeye ensonga lwaki video zino nziteyako oba mbalaga step by step day 1, day 2, day 3 kuba kimanyiddwa nnyo wano ku online anti abantu b'oku online babeera bayaaye abantu b'oku online tebakola biki tebiriiyo naye walabye ku waka waabwe era naffe tukusaba nnyo nga tonnaba kujja twesiga oba tuwa mulimu sooka okebere ku profile oba n'ekyo nkibasaba nnyo nti omuntu nga tonnamukozesa sooka omunoonyerezeeko tovaayo buvi just one video gy'olabye n'ogamba nkuwadde omulimu sooka omunoonyerezeeko omufollowing ennaku bbiri ennaku ssatu wiiki mwezi ng'ojja obufollowinga ogenda oteekamu ssente zo oleme kwejjusa kyate nabajja ku online ebyo tutera okuwulira neffe Sembrad Construction Company waka waffe ndoza mumulaba onatuwa project yo sobera okubanga tugenda kuwa service ennungi nga zetukoleddeko abalala so first check or first do an investigation ku Sembrad Construction Company olabe emirimu gyabwe bagikola batya project kize bali bakoze kweziri kuno tuzitaddeko eziwera then awo lyoko gavment okay ya then awo obere ng'oggwamu okola ki okudautinga oba okubeera ng'ogamba abantu tebajja okukola tekijja tebajja kituukiriza jangu ku office yaffe olabewo nawo tulina office wetusangibwa oba tulina address ya tuina wetusangibwa kuba ebyo byebintu ebimu abantu bye mutya ngo okwesiga omuntu ng'omutalina waasangibwa oba talina address kati wekijja ku kampani erina okubeera ne email address erina okubeera ne PO box erina okubeera ne social number erina okubeera na account bank account ebyo byonna bikakasa nti eyo kampani weeri nenga ni address nkulu nnyo kale nti wano mu Uganda nti osingana ba company nga zitaddewo office ewantu waitawo wiki lwali okubba abantu ne zivaawo ne Sembrad Construction Company fe wetukolera waffe wetubeera tewaliwo nti tupangisaawo era bali bazeewo just tujja kukola branch nenga main office yaffe eri wa mu kitundu kyaffe si bino nti abavuddewo bagenze walala ezo zijja kubeera branches
Nenga wabane complaino inokujati ku main office yafe. So, Sembra Reconstruction Company wetuli okubanga tubaweereza okijja ku nsonga z'okuzimba. So, katambule wamu ku project yafe eno jetwatandise se 5-bedroom house ya kalina ina floor just emu wansi waliyo guest room oba guest bedroom waliyo kitchen, dining, living room, then waguru ni wabeerayo bili ebisenge ebisigadde master bedroom ne bili ebisenge la bibiri ne cha family room, nyumba nene. So nja kubanga mbaletera quotation yayo nga tujimaliriza ku foundation level oba phase esoke ya foundation jetuirawo kasirab. Then mbayo quotation say that omanye nti wewe alokuzimba nyumba wete gwali eyo wetaga sente mekazo ino tandika nazo. Quotation yayo mujirindire as in we continue ku phase ya feno nda kubanga njibaletera wano ku Semblad Media. Na kubamba kumiano, ingini ya pito kufano kusembulad construction, your number one construction company. Mbagala nyo, see you next time. Bye bye.